Ensonga za DNA zaleetera omusajja ono ebizibu yenna bambi oyo yali omunene kati akogga aggwawo. Omusajja ono bangi tumujjukira ku gataliiko nfuufu aga Bukedde TV munnange eyali omwagalwa we Birungi Patricia we yavaayo n'amugamba nti naate omwana ono gwe yali alabirira era gwe yali aweerera nga bw'atali wuwe. Bino nno yali abigamba Musisi oba Abraham gw'oli mu kulaba awo mukwano kaakati nga mu biseera bino w'omutuukako si y'oli omusajja ate eyali omunene. Omwana nno gwe yagamba nti nno si wuwe yali ayitibwa Patricia Kiconco era ng'agamba nti omwana ono teyali wa musajja ono wadde ng'ate omusajja ono ye yali alabirira omwana. Omwana ono nno okusinziira ku Musisi Ibrahim mwenna abajjukira ku mawulire ago yavaayo n'agamba nti baamumuwanga wa myaka ebiri, baamumuwanga wa myaka ebiri n'atandika okuba nti naate abeera naye ng'amulabirira era nga amusomesa wakati mu kubeera nti naate naye yali tayimiridde bulungi oba ng'ensimbi ayina ntono ddala. Kakati bambi ebyava mu musaayi byalaga nti omwana teyali wa Musisi oyo gwe tuli mu kukulaga era ng'omwana yali wa Kisitu Fred. Bwe bityo nate we byali erudda eyo era omwana n'abeera nti nno aweebwa taata we. Wakati mu kusiibula omwana ono bambi bino bye byali ebigambo bya Musisi. Nkwagaliza mirembe owulidde njagala obeere mugumu eh? Eno ensi ogirabye muganda wange giraye maama eh? Saawa eno nkuse anko naye toguma owulidde maama eh? Guma njagala obeere ngaoyagala maama owulidde nakugamba nakugamba maama tebakola ki tebakola ki maama maama tebamukyawa owulidde guma njagala ogume njagala obeere mugumu owulidde njagala osome oyo njagala kubeera musawo eh? Njagala obeere omusawo njagala osome mwana erina kintu na kimu kyebayinza kunsasula eh? Saagala kukaaba kyebayinza kunsasula mwana oyo okuva ku myaka ebiri ng'ali wano ambaleke mukama ali basasula mukama ajja kumpa kyenkoleredde. Ebigambo ebyo ndowooza obyewuliriddeko. Bambi awo yali asiibula muwala we nga bamaze okuba nti no bamugamba nti ebivudde mu musaayi biraga nti omwana ono tamuyinaako kakwate era ng'omwana si wuwe. Kaakati nno munnange Musisi abazzeemu okuba nti nno bamusanga bambi si y'oli Musisi era ng'embeera gy'ayitamu bambi si nnungi. Musisi akogga aggwawo nga w'oli mu kulaba munnange mu ako ka vidiyo akogga aggwawo. Omusajja ono alina obulumi ku mutima. Omusajja ono nno ye akyalina endowooza nti omwana oyo gwe bagamba nti nno munnange si wuwe ye agambira ddala nti omwana akakasa oba asuubira nti omwana wuwe wabula nti olw'okuba teyalina ssente y'ensonga lwaki omwana we baamumuggyako bw'atyo ye Musisi bw'alowooza. Ekifaananyi ky'omwana kati kyekyo ng'ali ne Musisi ekifaananyi kyekyo. Bangi bavuddeyo ku mutimbagano ne bagamba nti naye kyandiba nga kituufu ng'omwana ono bambi wa Musisi lwakubanga talina bubeezi ssente naye yandizzeeyo ku musaayi nga bagamba nti omwana ono amufaanana nga bw'oli mu kulaba ekifaananyi ekyo ate ku mutimbagano bangi batandise okuba nti naate bafaanaganya omwana ono n'ono omwami Musisi gwe bazuula nti naate omwana teyamuyinaako kakwate. Katusooke tukuwe ebigambo bya Musisi bambi eby'ennaku. Alina ennaku nnyingi nnyo naye katumukuwe. Ekisinga ddala okunnuma lwaki bannimba eh? Ekinnuma era ekinkaabya nimba nali sina kyemmanyi nali mwavu eh? Buli kimu nakireka ekyange kye nali neegomba naye nga kandabirire muwala wange taliiwo ngumire ku ki eh? Ngume ntya eh? Buli kimu kyagenda. Muganda wange muganda wange ne bwensanga busanzi muwala mwana muwala nga yali musayizi ya muwala wange. ekindya. Eh, yani nsibyerwa lwaki yandibadde ansiba omwana? Eh, kati weebuuzeemu lwaki yandibadde ansiba omwana? Eh, lwaki baakola kino kyonna? Baali bagenda kunzita, kyekisookera ddala. Owulidde omwana, taata gwe baawa omwana yaddukira mu musaayi, so yandibadde akola comment nti basenga be wadde nga ajja okuwummula babadde bamulaba nga atufaanana. Naye omusajja yali adduka ne bamukwata namala nayingira wansi w'emmotoka. Nze namulaba, saayagala mulabisa. Bwe bamala omukomyawo yayingira wansi wa Prado. Waliwo enso, waliwo ekitegeeza nti bamupanga bupanzi, nga si ye taata w'omwana. Okitegeera nga bamupangako nzijako omwana wange, okitegeera nakyo kisoboka. Naye ku lwa Katonda n'ensi yange Uganda sigenda kuggwamu, ngenda kusigala nga nsinza Katonda mwesigwa. Mwe Musisi. Omwana wange. Bwe tutunira programu zo nga baziba zifollowing emabega, walinga mwami Ibrahim Musisi, obudde buno wakyusa n'eddiini. Kiki kyava kuba nti kiki, lwaki wakyusa eddiini? Nali mulwadde, kaŋŋambe bwentyo. Bw'obeera ng'oli mulwadde, tekiri ku kika kya ddagala kikyomira oba kiki, oba olwana kuwona. Kati okwegatta ku Bukristaayo, ali nfa, omutima wago nzitowa, buli naku akaaba. Naye okitegeera, ŋŋenda mu kkanisa, nenyimba. Nze siri musajja wa mwenge, buli lunaku mbeera sober. Kyova olaba binkaabya, buli lunaku mbeera sober, sirina biguluupu. Owulidde, mbeera wano bwe nyinyuka nga nyingira mu kayumba kange nga mpowa. Sirina muntu nti oba mukyala wange wali aa twogera naye ku WhatsApp. Owulidde, emba nina kasente mukubira Facebook gundi video call. Owulidde, kati nze sirina ki nti ngendeko wali kubaza ntuulaawo, nedda. Olunaku lwange, wiiki yange yonna eggwera wano, mpozi nga ngenze ku kanisa. Owulidde, kati nali numwa. Owulidde, ate jjukira amadiini agamu, abantu abamu tebafaayo. Nandisabye amadiini ku lwa Katonda, mwe muli bakitaffe mu Katonda, kkiriza oba gaana. Ne President Museveni ne Kabaka afukamira ku lwa Katonda, naye nga abuulira Katonda. Kabaka, Kabaka Tikkiro, munnamagye yabuulira muka president enjiri, naye amufukamiza. Reverend yenna amufukamiza. Kitegeeza bannaddiini mwe muli kinene nnyo. Nze ekyali kindya sezaali sente, tekyali kiyali. Wali wetaaga obudde obwo okubudaabudibwa. Netaaga okubudaabudibwa. Tweyongerayo mu mawulire amalala nga tetunaba kuba nti notugakuwa. Subscribinga, likinga, ate era oleke obubaka bwawo mu comment section. Bwe tugendako ewa Sami owa The Mighty Family, ono nno mulwadde nno taasulewo, yali ku mimwa gy'abantu, naye ng'avuddeyo n'akola akatambi n'agamba nti wakati mu kuba nti nno alina obulumi, naye ekisinga okumweraliikiriza kwe kubanga ebisinga byonna babikebedde, buli kimu bakikebedde, naye ate results bagenda okuzireeta nga balaga nti munnange ono talina buzibu bwonna, wabula ate ng'embeera ye tekyukako. Katubeere nga tumukuwa. Mwenna abaagala Sami, ndi mu kaseera nga neetaaga saala zammwe. Amazima obulwadde bunneeraliikiriza, go ge mazima. Nadde manyi byakusaaga, naye ate banzizizaayo. Buli kimu nkikoze, era wonnengerera wano nzize ku chest x-ray, ogiraba eyo. Buli kimu nkikoze, naye kineewuunyisiza era ekineeraliikiriza okukola vidiyo eno gye muli, buli kye bakebera kidda nga ndi mulamu. Buli kye bagezezaako kebera, emisaayi gyonna bagifumise nga woolaba ku mukono guno nakuno ankomeo. Nga tukyali ewa Sammy, Bebe Cool munange avuddeyo n'agamba nti yenna ali okumpi ne Sammy oba Sammy yennyini bwe baba beetaaga obuyambi ku nsonga z'ensimbi eziyinza okubayambako mu kumujjanjaba mu ddwaliro, munnange ye waali okuba nti n'obwo obuyambi abubawa. Jjukira nti Sammy azze ayisa mu Bebe Cool eggaali, wabula Bebe Cool ebyo ye tabifuddeeko, ayagala kuba nti nataasa bulamu, naye ng'obulamu ayagala kubutaasa. We baba nga beetaaga ensimbi, ye waali okuba nti no munnange abawa ssente ez'eddwaliro. Bw'atyo omuyimbi Bebe Cool bw'avuddeyo n'ategeeza. Weebale kuba nti nno obaddeko ku New Spark Channel. Katukujjukiza okusubscribinga, okulikinga, kw'ossa n'okuleka obubaka bwawo mu comment section. Beera bulungi, weeraba.